angamba weewaawo kikyategeeza salama gezo sokompereza emitwalo 10 mbatugo digide mbakole ki musana mafuso kwa sente buli kikolwa baya yano mulundi ogu kanange batya bala bakunda bakuchikolo sitani ya kwambala yali malaika baya yano mulundi gumu sitani yambala ebifaananyi byonna kolo Lucifer yakuwa kitangalijja ini sinti bazilitanga kumukumuno gwa sekola nono gwa sekola okumanya ogenda kwegazanya ngoyena kuzoba nkubira mwesimu nkubiranga wayise nnaku 3 yakuwa ennaku 3 nga zo kati abikoledde akuwadde ekirabo teza bino byagamba nkubira buli kanaku yali yakufudde lusuku ngeri atannakuwa kirabo kyakubanga osobola okuyimirirawo ennaku olunaku ng'oli wekka nganizekka ng'emizimu teginnakuwanirira ne mga jjajja ozirabye noonya woofuka enkali giraki noonya woofuka enkali omusulo nenoonyawo nencoloosa nofuka nemuddamu jjajja mmaze maliriza kati ddayo we bali ddayo we bali Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalwa awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Ku MR Live kwe tukyali bulijjo tukomyewo n'enjiri n'obujulizi, tukomyewo n'emboozi, tukomyewo nate okwongera okukujjukiza nti Katonda asigalayo Katonda era Mukama asigalayo Mukama. Gwe ali eyo abuzaabuzibwa n'ogattako kino n'ogattako kiri, yes biyinza okukolera akaseera katini nnyo, naye omukulu yatugamba nti bwe bifuluka ninawo oluvaarwawo. Kale nyongera okujjukisa still tibakano bafa batuma wano bakama waffe La Bongo Charity Foundation twaranso osereka essomero, tuli mu kuyiwa material soon, tugenda tandika okuyisa ebifaananyi by'okusereka essomero ku screen. Webale twagala, webale tuwa mulimu, webale tukkiririza, webale kukkiriza nti gwe omwana wa kintu osobola okuyimirira awo n'okyusiza ddala bitasobola kulaba nga tokaabidde muntu n'omusimanya muzungu simanya biki simanya mugendeko mu bazungu. Webale kukitegeera tinaffe amaanyi tugayina Kristo kwagala, ate mwebale kubulira njiri eriko bikolwa. Kyandibadde kimalamu nnyo amaanyi singa tugenda mu maaso n'enjiri eyo eyalokoka va mu kibi Katonda akwagala naye nga gogibuulira muyala nnyo, talina waasula, ebirwadde bimuluma, wadde n'omuganso okwali ekipanado omiro nkubulya ebigambo bya Kristo nga tokisobola. Kale omulembe guno gutwewuunyiza nnyo engeri Katonda gyagwanguyizaamu ogulaga nti enjiri eriko ebikolwa yenjiri gye twetaaga mu mulembe guno. Weewaawo gwe alina ekifaananyi so kikusigira nga bw'oli, naawe alina ekimu ky'ekkumi ekyensaga nti abaana b'oku luguudo bano tuzimbira essomero bali basaanidde, kuba omwana w'eggwanga bw'akyuka ensi yonna eba ekyuse. Kitandikira ku mwana wa ggwanga ne kisaasaana. So obuweereza olwo ministry nebeerawo lwa art and craft na kimu kyo kya 10 ekyensi ekya Katonda tuzannyirako kikola mirimu gye. Kale gwakiwulira vaayo ganye nti bannaye nkiwulidde kanyimirire. Nina omutwalo gumu, nina emitwalo 2 akadde kamutugula amabaati, seminti, obutimba, emiti n'okusasula abaseresi. Olwo nno Katonda naye akkirize nti bannange basiima okuwa n'okutoola kika kya kusinza gye baliko mukulu.
mukama yebale webale kutoloka masanamu webale kuva mu nsi ya kirusifaayi webale kudda eri Katonda era mukama oyo w'obuyinza awulira ali waggulu bannange nkwebaza nesikwebaza mukama Katonda wake nkwebaza nesikwebaza yandokola yakujje wabi yanzije wabi buuza ku bantu tandikirewo olwaleero era mu kubuuza ku bantu nga sinnaba babuuza waliwo ensonga gye nalabye wano gyenze following wano kuva lwe najja wano ku Charity Foundation nga tumpise ekimiti nzija nga tumpise era sikuyitangako mba ndi awo buga nti ani nina kubeera bangaye nje nkulabeko mu budde bwange obw'eddembe bw'oba tonsuubidde era nsanga wano ngaokola stories ez'enjawulo nensangawo n'abantu ab'enjawulo era mu bantu abo benze nsanzeeyo mu butuufu nyongerera ddala okwebaza mukama nti oli wa buyinza oli kyamuwendo kubanga abantu balina ebizibu sitaani ayuzayuza abantu sitaani abateekamu enseka abanywanga malwa kiri eribbo okwerwanako oba kiri eriyo bazikiriza kiri eriffe okubakwatibwa ekisa ne tubasabira ne tubakako okukkiriza ne tubasumbasumba bakkirize kuba kyekibawonya n'okubalaga nti okukkiriza n'essuubi kyekyobugagga nga n'omuntu ali eri ebbali bannayo yantandise okuyambira asooka n'agamba ntandikirewa abantu baleetera emboozi bagamba zolo alimba alina byayisaawo muludde eddalu mulalu naye ng'omuntu annyonnyola byayiseemu ensi erimu mutemaatemera ku kiti kya nnyama kale nno munnange mukama wa buyinza era nnyongera okumwebaliza ddala nti buli omu mu kiti kyeyo yandisaanye n'ategeera kye bayita Katonda kiyamba ye kuba Katonda bw'omutegeera ofuna kyetwandiise speed control nti speed control eyo ojja kumaakinga obudde bw'osabiramu ojja kumaakinga obudde bw'okoleramu okufuna sente ojja kumaakinga obudde bweweeyisaamu ne famire yo ojja kumaakinga obudde bwewetwalamu nga gwe omuntu kyetwandiise leisure time kyetwandiise with friends ojja nakuyiga okumaakinga byonyumya n'emikwano gyo wabeerawo faith si bwe kiba wabeerawo ne favor kati oba oliko faith ne favor ebeerawo kati muli ngeri yonna olwokuba nti olimu amaanyi gali ag'obuteerabira mutonzi faith ejja kubeeramu then favor ekoleki etuule kuba faith eribyo bino byonyumya mu bannono ga nti kanneeyisa bulungi kino ekigambo ekyandinyiizizza oli kankimire ekigambo ekyandipisiza omulalu kankimire twekanga olusinga tetubisobodde bicontrolinga olw'okuba nti obeerawo akabonero ketuyisizaako amaaso ke k'omutonzi kale nandyetaaza enyaali eyo otegere ekigambo kye bayita Katonda ye Yesu yenzikiriza neetegeera mukama Katonda oyo ali waggulu namugereka gwe tasobola kulaba mwoyo bwoyo naye ng'omukatugusa ate abeera buli wamu oyo abeerawo ne mu biryo nga tewali atumanyi kati nandyagadde eggwali eyo nti bw'oba olaba programs zino eza Ankola Bongo ayawula ogenda nti omuntu ono ali bw'ati naye katuyambe kuba ffe wano tuli bakristu tuli bakkiriza tuli bannaddiini abalina eriiso eryo eriri extra nga baana b'ensi bakonna kale olw'entegeera yange nzikiriza neebaza abantu bano wammanga okusinziira ku mukama n'amaanyi ge n'entegeera yaffe ng'abantu nti neebaza Emma manager Emma oyo yali manager wa Mr. Jose Chameleon manager Emma oyo mmanyi bulungi alina wamasa manene musajja mulungi nnyo mukakamu musajja mukubi wa bikalu era legend ali mu kutegeka ebivulu ye munne wa Abitex nti waliyo eyasooka okutegeka ebivulu yoyo Emma okimanyi nti yali munda omu
ninga abasinga obungi bamanya Bitex n'omulala Kafulu ye Ssaabavulu Balamu kati minisita bebasooka okututegeera era nze mpita Zandamani nagamba nage nalina olimba lwe nalimba Jento Mulindwa oyo kati ayimba nnyimba z'abaki z'abasamize okyegedde nti byanyumya byaddala Jento Mulindwa akuba nnyimba z'abasamize musamize fuli era bw'agenda gy'ayimbira ayimbira abantu ne bagwa ebigo mu nzikiriza yaki nzikiriza yaabwe kyakumunonyako Jento Mulindwa muganda wange era omusajja oyo omutima gwe mulungi nnyo Jento Mulindwa nja kumunonyako Jento Mulindwa wemunonyeeko ajja kuwulira ensonga ze weewaawo kati nebaza Angel Nkuse eyo malayika yaffe gyeri era y'omu ku banjigiriza okutegeera omutonzi n'amasannyalaze ge nebaza Timizai iwo chaina mugozi nya tulina baka bafutana funa chabika kyakosebwa mu musawo ye naye nga lunaku ankona kona ngati wayisubiwe lichi Timizai musajja waddala yo nayo Angel Bungereza netwebaza Livingstone yoli yali emabega oluyimba luli mulembe gwa Balasi Jackie Umar Katongole Ajati Nantamegwa Angel Malaika eyo yeri wano Uganda kyalo yo wabeyi kyalo yo wa muwendo mwebazaako ensuso kamufukamire ne wansi ye mubira mavivi ayi mukama kitange kabaka wabakabaka omuntu ali kuswala okwebaza okwanna maddala okwensuso omuntu ali kunyiiga gwali yakirabo bobi nti nze nebazaani Ajati webale kuba na mutima mulungi webale kuba na mutima ogwo ogw'obusaasizi webale kubeera n'omutima ogwo ogw'omuwendo ogw'obugagga era nsaba Mukama Katonda akwongereremu ekyo ky'olimu akudabolinge otintwe ate tebakuggyaawo n'abo abalowooza okusuulako sitaani n'abo abagezaako okulowooleza okusuulako sitaani tebakigezaako kiveewo ofe bukadde naye nga tofudde birwadde nga bakuwalulira kaliba olw'ensonga ebirungi obikoze amiina ennene sirina kyemmanja okugjako ntwala mu maaso Ssaabasanamu ebiseera biri sikati Ssaabasanamu abakazi obagatta babiri bakuwa eddogo eddogo liwunga terimanyi ngeri kirina kuwawulamu bakazi bano libagasse bugasse omusanamu bwe yabagatta abakazi bonna n'abakuwa mu mikono gye ebiri teyayawula eddogo lyabakwata ne batandika okweyagala ng'ate bonna bwe bakwagala kaakati ate omusamize omusanamu Saaba Lusifa Jini Jini ndege agamba tonkubira essimu ng'obudde tebumaze kuyita nkugunjule olaaja n'ebintu bikutabuseeko oyagala omukubira naye buli bwokwata essimu okubira omulogo ogambirawo nti ayaŋŋaanya omukubira nyinza okukola ensobi nemisodde waka ne mu kibira munnange obudde bwaziba nange osaze nako nseese sanamu gaali gakukitte sese emboozi kyemisana baali bakimpadde nga mu ekirululi kimu kemisana nakirya mu nju yange tofuluma mu kukima SPK mu kujja yagaa nze kulaba muli mutya kemisana kyaleetebwa nkoko gyemwali mulya and chips ne soda fanta ekicupa ekinene kibeerawo tekivaawo amiina mu kukyusamu abayagala Coca-Cola era byabeerangawo bibiri Coca-Cola natabula Uganda walagi ekicupa eri ennene yali lujuuju yali munyu yajja kuspendinga sente tiyajja kuki waddanga ate alina n'omuze omulala gwe yali akola gwenyinjawo okubuulirako awo ojja kumbulya soka tukugusowa amiina ennene nange bwe bandeka mu byokulya twasooka ne tulya n'omukyala bulungi ne kiggwa SPK ne mugaa twongereyo obudde bwa luki ono naamukimeki edda nkyayagala kuzuula mukyala oyo ku nsonga eri lwakyandika olwaki tetugenda ffenna ate kyamukazi akaza ate
sirinaawo magezi malala okujjako nga nninza olunaku ne lukya nenzira ku mukulu Semasanamu Kabaleeta Muganga Muganzirwaza Majini Lusifali Senkulumandwa Sabasanamu munange era nno bwatambula speaker olwa ebyokulya bwe byatuuka n'addayo naye abeerako ne mukyala we n'agendako ne wali we yali akola emiwuzi ku ofiisi nga ye alinda budde kubanga sente zaaliwo ezitambuza omugagga eyali azze muwulidde mukyala wange era bwe lwatuuka zaali ssaawa 3 ez'ekiro aga nti waayi nimugisabaza okukola zituuse nze nange mmaze okweditingako byenditinze naye tannankwata video speaker naye nga ziri ezabala zeyakwata alina okugenda nazeditinga ate n'abaana adda ku mulimu omuki omulala ogw'amawejje yali alina emmotoka mu biseera ebyo gubagulidde ki Mugagga nange era bwe zawera 3 namugamba jangu kati awo omutima ne guŋŋamba nti wabwajja mugambe nga yakatuuka ebweru akyali mu paakingi yatula ekyama ky'omuganga nti bane nagenda mu Lusifa nagenda mu Geyeena enyiga enjasa okunjokya ng'emitima ginsika ebiri nsaagala bafulumawo kugenda out nga mukyala wange simukola ki tomuliiko nga sigenze naye kubanga kwali kufuna kwali kudigita nga nesente mwezi ki naye kontroli gwe nagenda nenga nti njagala kufuna birungi njagala kufuna biki birungi yaŋŋambye ogeza n'ogenda njogeza no buziba onkubidde essimu kati sirina kyakola ki kyakusalawo kati oli mu kujja mu lugendo ne ŋŋamba oba bwatuuka nkole ki mugambe nensigala nga neewuunyaganya nenzire wali omukyala munda ddamu ntambuza obulamu nenkimira speaker agenda okutuuka ngaokusalawo kwange wagaye nti nze omukyala bwe nadda munda namuwa laavu namuwa mukwano agenda mu kaboozi ogumukatiza ogumulaga nti I love you soki kati ebirala kambireke ninde nkya omukulu agenda okutuuka speaker nga ffe tuli basanyufu katuyo kasaza bibatu nga yagala gamba ba honey I don't want to live here let's remain here because I don't want you to leave this house today yolooka eri yansibidde awo kati naye yatuukamu ekisanda agamba batusigale wano babiri oli basanyufu olwo nemugamba it's okay let's remain nangamba me I came to enjoy holiday I have my money you are going to leave namana naddamu nakyuka ko mundi gumu yes nekimuddamu okwokwina agamba oba I leave oba I stay speaker awo newe yagira ki yaddemu n'awulugumiza obusimu nemugamba speaker obadde oli ludda nti mbadde nkyali ku ofiisi so nemugamba baby so kiki ani no muleka gye edoko libuukako bwe likwata libuukako bwe liddako naye atulaga no honey muleka gye nze sigenda kubeera wano until morning he beautiful obudde bwakatandika buki butandisi nga kakati mukazi ono kamuleka agende otondo wati ate nakikolera ki emandu bazinziyo kazinjiweyo ng'ayambala bulungi nga yekuba perfume ze zidolosa ndigabana ngateekako obukoti bwe buli nga kuba enkondo nga kuba empale ya accident ayambala ebirumya yali nyimpi naye nga yabijwenge nga jjukira bawala bamanyi yali modo isibo yali ku international star bwe bampa bansigulira ddala ekisinga basana mbakuwa kisinga modo muwanvu balagavu naye nga kigenda kusaanyawo nilipsi zino nga nnene enyindo yali yagiwumula ne wano yawumulawo ng'akola sitayiro z'enviiri ngendo wasale ngeno wali eri eyandibadde ng'erinnya lye nga lisale na kigooli wakopera ddala agwa mu ggwanga musana mukakyalo yali wakabi olwedde obulamu yali abukyusizza nsula mu kalina nze gwe baali basanze mu nnyumba eya wansi ng'erimu n'ekituli mu bbaati nga nteekayo siddi omusana bwe gwakola obumasamasa bwe gusukka ennyo ng'efuuka oven omuwala yagituma ne oven honey this house is like a oven we should change it look for another house nange n'abakyala nga muta genda
Nganzi kansigale ku bidde. Linkube nejire ki? Nebaki. Ibira siyagala kumanya. Nja kuzuukuka ngenda kubirani. Musanamu wange. Anti ye under control. Aha. Ndi gwali eyo. Yandi agadde okukyetabamu. Olina condition zo ino okukkiriza wozigaana ne motoka ejja kukubekoleshi. Ekutte boda. Kubere ku magulu ngoli kulimu ngate ate bana kutuserie emulaga ate bagati no mulema tie tutemeko tekukyadda. Ngolufuse mulema. So byamandu. Uwerekedde bucheman. Aha. Akitegedde. Oluganda. Cheche nyinyi. Oli musajja muganda mawechi. Ninga kangengere. Nesi wa machi. Amagengere. Ile nagiswa. Kati wengesi waneteka kendongo ne kubane nkubira matu tuke kisa nokolashi. Okiriza. Tie omwenge gunkubye. Omwenge gongo yenze la dede gongo banze nganzina nazinanga paka lwe natamira nganyimuka n'enzina endongo nenyimba music wange nejira ninefula alina performance mu nyumba okusobola obutalowooza nnyo ku mukyala ali mu kiro kye kiyakoze kikyangami don't go with me don't come with me kubanga nalinga atekeddwa ku lujegere akusibiddaabo amine nene bwe bukya era twantwala naye twantwala kusaawa ezo ndo zalinga munana zambukirira waggulu awo nafunira otondo sewo nalina emputu y'otulo era mbadde awo nga tututte ngenda okuddamu okuwulira nga mpulira hani kubanga esimba agi kubanga siwulira nalekako ka music akaleeta otuki otulo tusirindi yoni ate nabuukawo n'ateekawa tugende maaso kati baziringa 8 kitundu zambuka 9 omwana naye tebyatereera nimbaamu ng'agolokootana nimbaamu ng'alogootana nti nzukuka oba ali ku mulyango azze kumbe taliiwo jjukira nagenda nembakaawo nga 7 nga zambuka 8 kati oluvannyuma nga naakagwawo ologootana nagugukka bebi akomyewo otanakomawo njukira alimanya ge Franklin I love you honey ologotana esebo bano gali kutte ku bongo nimpamando buliri bano bayogera kumpe ngumbi ninkote kote buliri nga tachi taliwo kwata masuka makalu njukira nayogera ekigambo ki I love you ngandowooza ndiki nenzira mu sensi kozi natamidde ate litaliiwo otegedde omwenge omwenge mubi ogunya noganga ira nova ne muntegera yashi ey'obuntu ngolabanga amulaba nenga takola ki taliwo mwenge bidde ngamba yagenze watiko baby I love you nera kankulinde wadira kanyo genda nange ulimi just yeah it's okay you're mine no doubt nizira mwenyewamu kamu nenziki no doubt kati omukazi oyo yakomawo saawa emu n'ekitundu ez'okumakya yajja n'omugagga mugagga ki tikuzi abadde ki abaneddagala amasanamu gaali gakukolako effujjo amasanamu ganasi okukolako effujjo eryekika ekyawaggulu abakazi babiri bonna abaleezi yajja n'omugagga ng'eyo sipiika ewerekera ey'omugagga ekoze eki yekulembedde gye bayita convoy bagira mu convoy yabakyala bazze kulaba bba waabwe bonna tebateredde gabagasa amasanamu mu mutwe emitwe mwana gwoba naye nga galina effujjo nyumiza nidukule hani ogugumuka manyazze bwomu oli kibanda yasirise the boss lady masuuti akoze eki agapipi asirise n'ekisumuzo kyakiwuba mu ngalo ajidde ddala apima omuvubuka ono yagaana okusumulula zipu yenkanaki baby I'm coming to open for you hold on please obumereza yangamba what nangamba what are you not how can you say that I wait for you to open for me come jangu nga bwoki nga bwoli abadde ki omukazi oyo oli gute nangamba waye kanzigulira omukazi ajja kulowooza oba kiki naggula oluzi kiwalazima naye nga nali mukapule ngino waggulu yewatali nengeno waki
wasabiki ati ujira bwati nga maaso nkuba kugaba abantu olokudduka okwekeka mu kinaabiro nkuba anti akinabiro nekyo kiri kumpi era bamaze okulaba self contained room, it's one room. Hata maaso goti wachi balimu wenga kiri ekinyonyi kikweka omutwe nga kirowooza kyekwese nnyo ng'amaaso nga kulya era bwe nagakuba kuwoli of course I was scared wow akazibu bonna katonda abakuwadde sitaani abakuwadde omulundi gumu ne kati nziringa hey, you've come with the boss lady nangamba yeah Zanda good morning how are you oli ayogera mpola mpola Zanda batamidde mbalaba batamidde nga tobazikwate mu ngalo tebakwata nga tumugala bagaga tebakwata nga okujjako Frank ni yeye yali atamidde ono omuzungu wange yeye yali atamidde nga tazi kwaswaza buswaza kati andukira agenda anyoddemu already agutadde ku mutwe yakwatamu ku bisenge tategera byakola kati oli yeye osiredi yalina ekigendererwa yasigala alaba jakulaba mu bukono abeera awera kati ate ngene kula nti bebi alimu ebisenge nengamba waayo oba olimu ebisenge oyo naagwa ku buliri ani ebisenge byebiki kuba ebisenge atagala ate kakati webisenge gwagwa ku buliri bajja emubbiri kashi era weyatuuka ku buliri ndi honey I love you I've come with Salah Salah this is my husband this is my man kalinga kamulese mu katego kamweragireko nine envumuulo kati ate kangamba kiss me baby oli alaba yura mukisi ngati ate nakimala nakisinga nani ngamba kakati muze kunkola ko fujjo mimwa abazungu mubondoze mbe asibazungu obuseegu nali sina bitegeera obunzise bomuzindalo wano obulemu bwose pressure wezimbya ate wano sanya tisi wankuba ekikonde oyo ndi mukunyumiza lulwe oyo ndi mukuwa luwe ujja munyumiza olale kati yakulanga kyatinatta nkovu tudde wano mulubirizi kwa tampola munange baga kwa tampola ojja kummenya tukyali eri ku Bangereza awo bekulu bintu ebitategerekeka kisinze kumimwa ate ukazi na mukazi kumimwa agwongedde noli nemga you know what honey let's drink akukubira ddala uveeko ningumusabika omwenge nenjijja yali esigaddemu ettundutundu nwera kati ate omugagga yali tanywa yugi teyanywa nangamba Zanda I don't take this but I have mine in the car go check it you know where I keep my stuff byakuswaza buswaza ngege akulagira oti muloko wagituulamu ebibyo bimanyi ate mba nimbye era nze mugagga wejena ndi waye ngenda yupinde simulira bei yali amapesa mwana okunyigana amapesa yes yaziriezo egenamu ekisumuluzo naye ekisumuluzo kibaako buttons aganya nti lock and open tokimanyi tije ziri kwezi goli kulava for odimodo kagongo nsonyi kujerega oli muganda wange abantu abayo bamingezako okunyumiza labongo ne embozi nga bwe yali so sijinyumya mu ngeri ya malala wabula njinyumya nga bwe yali tuyige tunyumirwe n'ekyo kitambule omulimu gutambule n'ekiro kitambule n'emisana byaliwo era tebisobola kuddawo so n'amanya gabo abantu nsaba mu nsonyiwe nyumyako bunyumya nti that's life mwachi yaman munange nanzikirira motoka nga nzijayo kabisi Hensen is a whisk mwengo gubeera mu gauge abagumanyi guba mu kicupa kinene nnyo kiringa endeku nga kiriko akatimba kungulu omugagga era naye yayinamu ettundutundu alina n'emyenge egira janywa budde buno sigijjukira naye nga yali munyi wa whisky and cocktail ndeeta ebitundutundu ndi bawo ziwera mmeka mukazi nga kyusenga oyo wange amasanamu gaali gakutta abakazi bano babiri tebaaliwo kabatandisa okwekola ebitategerekeka omulogoli teyabaawudde yabagasse n'abawunza ati biddole biri awo nampa ekibondo ekibondo naga nti omusana wabakuwadde ekibondo kyaba kyala nga babbeeyi
kibanga kibondo kakati olubayingidde mu nyumba olese whisky n'omugagga atudde nono mu road. Now it's you to play. Kadi zo zibikuddoti. Kadi zo bwe. Tutuno. Twerese gwe watuloga. Nombisi gukoze ki? Tulogere ddala. Tusense buke. Twagala otuloge kati. We wana. Omusanamu yakuwa akadagala. Naye wasiiganga ku mutaka gugenda mu kaboozi. Akoona omuzungu. Totabika kadagala nkulaba obwongo obugamba nono mutabike. Munange. Kati mulete ekyupa omukyala agaanye nti kankyusa kongo yakubye mu design endala. Okubeera mu ngeri ekyusa vibe. Fresh and clean. Mugagga naga nti wow tugenda kunyumirwa. I need my shisha pot. I've forgotten it at the bar. Can I make a call? They bring it. The shisha pot. Shisha omanyi. Okukambiza. Ulo ayagala kutuika vibe ekule. Ibara yagala gireeta awo. Anti kwe panga. Kati katubye ombisi. Namugamba it's okay jukira ndayagala nnyo vibe. Nga baleeta pot shisha. Ngakikola ki? Agireeta. Boda yagireeta. Ayina emmotoka zikole ku bbala zisibe ziweereza oli boss lady. Yakuba motoka n'amaleeta ka support. Emmotoka eziriko ligali amanya Salaticos. Sagala mugagga nyingire just nyumya oziyange ebyaliwo. Ate n'abantu bakizibu ogenda okulya akaki. Akamere. Kubanga subire bbala ayinza okuba tekyaliwo. Kati yadde emirimu gye nakuzimba bizimbi mugagga. Ali mirimu gye yebulayi. Kyatuulira emirimu gyali mutugirange. Naye ndudde era omuwuliza. Ndowooza tuli bolo. Wow. Ate mugagga yati yalina muti wano. Nange nga baleeta poti kali mu kalanga ya silver. Noko kalinga akali kuliko. Naye kabeera akamwa. Okutambulira enseko munayita omukka. Nga batabula ne flavors bazireeta. Ezo zo baleeta mpya twazitumya. Nze mbudde ona onyanga mint ne apple. Echi. Flavor. Exactly. Shisha mbam flavor. Yes man. Ezikola akawowo ngo kawulya mbango. Isikomukanga gugamu akawowo. Kati meat gwanyonga meat ne apple. Bwasikanga wano ng'olya nnyama gy'olya. Obanga uli empo ya kanyama ako. Obo uli perfume ezo mu kala za kanyama ako. Ebigba abantu ne baboroga. Kati uli akawowo ako ate nga n'omutobe gukola kibe gugenda mu bbanga. Kati bwe gukutwala mu hayire. Oli abawadde ne kukozesa kyakola ki? Kyayagala. Kikozera abalaki. Tugende maaso. Nange. Poti zituuka kashisha nga bakata buli sibu yikojirako n'omutabuzi. Teyaddayo y'omutabuzi. N'omukumi w'essigiri nga ataddayo alagewo. Be bajja bavuga emmotoka. Baamuwa akatebe. Twamuwa entebe. Mu nju awo. N'atuula. Tabula abakulu banyo badigidde basanyuke. Era bituna twagala okukola bitwagala gwe tujja gakifulumudde mu mmotoka tuli. Era tusobola tobikolera n'ogenda mu hoteri olwala. Oli mbulamu bulungi. Good drive. Kati shisha aba mutabula. N'akasigiri basooka kuma manda. Nga bomala kuma manda gabaga kange no butabula flavors. Kubira ko muto gwako batabula bijjanga taaba. Baba walabu. Shisha yave mbwalabu. Era ebintu ebiri nnyo mbaana abavubuka abo biki bagala Casablanca biki ebyo balabalaga ganyoshi so bamukwatira tulisiba omunyonyo ayinza okukozinga kansa kulwaza mawugwe ebyo biki bwe bityo byatukutte era bwe bulwadde bitambula bwe bityo ate luza nkulimba ende maaso nange nti baba tabula n'obudde bwezeze zaali zigenza mu 3 awo kubona ino kusoko kubeza besa abantu abo nga kati obudde butambudde bulungi nkulu anekwasa ki kati nnyo genda kuloloki kubesimu biro musamize ne irulukulu mugambe mbayina wano bona babiri katonda bampadde emba kayimba ka mugenzi najikubira nno wala nava kumpi ne waka olo wa music yali avuga mu nyumba kati we nalimbeera wa olukololo wa mugenzi mzee kasiokera okukulekana bweta mboti okutandika okuweta boti ku luguudo olwambuka ewa maama we konna kaseminti nge paka eriye wasemba kati natambula nenyambuka ipaka eriye wasemba nempita mu kona bwete wali era mayimba g'abantu abalala kati yo abeera safe ate bano bali tebamanyiyo
zinayambuka bulamba nezirako ewatali music ewasenenkevu obulungi n'okubisimu nemugamba atakusedda jajja amasitaani kandi wasuze otya obadde oyagala kumpa ddagala olyoka ombuuze bwe nasuze tuukira ku nsonga nemugamba jajja olwenkya lwonna olweggulo lwonna wangambye sikukubira naye lwetwasembayo nali nkoze byoyagala nongamba kakati olunaku lulamba ndubeeremu ng'ombonereza ate era kubidde essimu engeri gyoyogeramu mpulira eringa ekyankanga oba nkwongere olwokubiri naye mugamba jjajja si ensonga enkubiza neewuunya nti omukyalo oli gwangamba nti bwe nakuterako ssente ku lulwe olwasooka nga ndi ku sheri eyasooka enajja nankumbi nongamba bwoba ontereddeko ssente kati lindirira ekiddirirako simu yajja simu nengivuga akapalo ngentwala tikozi ku bbala ndala naye ate omugagga kirabika twanyumya ebirala tenanyumirwa ki ebirala tikati nina abantu babiri oli obbaala yagwe nadde ngenda okukolera yagambye njagala kukumanya kati mbalina mukazi wange yekyanza omuzungu eggulo yaŋŋaanya okufuluma nandikukubidde nkugambe nti aŋŋaanya okukola ki naye waŋŋambye olunaku olwo olweggulo lwonna sikukubira okuva nakuweereza sente kati eggulo nasiibye omukyala aŋŋaanya okufuluma buli kimu nakikoledde mu nnyumba era nasuze mu nnyumba nenindirira omukyala ngenza okuzuuka nga obudde bukoze eki bukidde nga omukyala yankonko nabwe azze mugulidde ennyumba tazze yekka azze n'omugagga oli aŋŋamba weewaawo kikyategeeza sala amagezi osooka ompereza emitwalo 10 mba tuggodigide mbakole ki omusana mwavuze wa ssente buli kikolwa kale namugamba jjajja siganye kangende nkutereke ki sente nakukangavula tukyawalira era naziteekako nemala nenkomawo nemugamba jjajja ozirabye noonya woofuka enkali giraki noonya woofuka enkali omusulo nenoonyawo nencoloosa ofuka nemuddamu jjajja mmaze maliriza kati ddayo we bali ddayo we bali nemugamba bweza jjajja kyotuukako kyoŋŋamba tonkubira watali nsonga ayi kwolwo yanneebaza ssebo ssebo kwolwo lwe nasooka okuwulira akagambo ke akagamba nti weebale obeerenga omuzzukulu omulungi yali akusonyiya ziri emboko zeyakuba okutwala mu kabuyonjo okusoseka obuntu eri yonna nakuba amagudo agabotola kakyawe yali akusonyiya kati bwe namuterako ndowooza 10 eryo tiyalika lyamulaga nti nagize eki wagonze nagonze oli asobya mayembe nantikire namperekereza nti onoobeeranga omuki omuzukulu omulungi ow'ettendo ddayo munda genda nkutadde nenkali mumaze okugikola ki omusulo tukozese omusulo maze gukola ki nekiri si kibiina tukozese kino buli omu ategeere amiina bino byembanyumiza byayita dda gwe tuliko kati pasita tugenda kukola kyaki tumita emboozi oba oliawo omusumba mawejje bannange tumwaniriza ku kurusedi yembaale olwo oli mwapo country olwo pasita zanda mawejje pasita zanda togamba kisoboka tukubanjiri nze asooka wano nenkumamu omuliro ng'ojja kituufu era nina obubonero bwendabirako eyo ogenda gikola nange nga nzira munda
nganzira ki munda bayayana omulundi ogu kannange batya bala bakunda bakukiikolo sitaani yakwambala yali malayika bayayana omulundi gumu sitaani yambala ebifaananyi byonna kolo lusifa yakuwa kitanga lijja ne sente baziritanga kumukumu ono bwasokola nono bwasokola ono bwasokola sente ono bwasokola sente ono bwasokola sente ono bwasokola sente bayayana mubutuufu nange nafuna akaseko kuolwo amasanamu gabaguddemu emizimu gibaguddemu eddogo libatabudde litabudde kazi litandise okutabuka nasanga bonna bayayana bebi tebakyalinako bbo nze nali sikirabanga abakyala babiri bayita omusajja omu bebi abashisha bali wali berolera yali omu yasika busisi osisha yasekanga naye nga tasobola kumanyalwa asikanga omuntu anyumirwa ebyalabo ebyamasanyu naye ngaekyamaze kiki okiina nva kuyiwa musulo ku ttaka duka kati ananti nalingi nakuguka sikyateekawo kibatu ntifukamu ku ttaka enkali yagitwala mu kibatu ky'omulundi gumu kati gweosigala okolera ku remote bebi tunywa batabuddaawo twatosinga abantu bameka 3 kitegeezaki batutta omulundi gumu ewangulidde ebijuujiro tosi bwasugirasi bwesituka netubutambuza mulundi guki ti netubukonyaganya sitaani ali ku mmeeza atudde namu yekyanga azina break dance zandanyumye emboozi tosi yasooka netuginywa twanywa tosi emirundi emeka 3 ekakasa nti ki mukago anyumyanga naawe mugagga nakyuse ngwe nayambala kuza mukwano gwe mugagga nagira ki nakyusengo nayambala kuzaani nga zifaana zitya olwo zaali nazo nnungi kuba naye yali nyuma ongufu nga mugagga oluzungu oba lwogera nze waliwo lwesiwulira tubaite oluzungu lw'omunyindo nga baby what have you said pardon tell the other to come down kati ate nga saala ye oluganda bwalwogera alumanyi bulungi mukwano gwe oluzungu muga ava mu luzungu odde mu luganda nga baby your accent is high please increase kwe kukakkanako wansi oba reduce reduce go slow nina akagambo kenakozesa nga come down little bit you're high I can't get you well ngamba baby mbadde ngamba olusi nga nziza ne mu luganda angamba yagala kwambalako ku ngoye zange you want to put on my clothes muwe ngonakyalimu akakakasa nti nze namba ki ngamba it's okay nangamba give me 5 nankisingana nibambala nengamba gwewawo nemugamba bibi kanzirukeko kukubo by the time nalinywamu kawidi I want to get weed mubuzabuza balaserumu mumpulire bambale basange bagize egize obuntu bwabwe bagize ki nenzirayo omuganga nenyambuka ali nekuba essimu nemugamba jjajja amaanyi ngalabi ondazeeka emizimu gikola abakyala nsanze bansanyukidde ne bampita baby ne banjokyayo buli omu nanjokyayo esange nga sinnaziraba bali bakwokezamuwe oyo ez'omumba sokontereka 5 nzikiriza bino baga nti yagala sente nga mayembe ejjembe lyagala sente ndowooza obitegedde nzikiriza ate nange mbadde simanyi naye byantuusibwangako nze nali simanyi nti bwebibeera ejjembe likuba oluseke era olabanga omuntu akuba ennyo oluseke abaako mwoyo wa jjembe mwoyo jjembe kadde likuba oluseke kituufu bannange kituufu ebintu biri mu nsi wamma tatereera nga tannala okuba muntu mpaayo ensonga bwe ziggwayo yeebika nfudde ni mu kofini amabuga ateke kweno sente kweno simu nti kiki anti nze nfudde ni mu kofini amabuga ateke kweno simu
munnange ejjembe lyagala sente. era olwamala omuterako 5 naŋŋamba nti kati ogenda kwegazaanya ogenda kwegazaanya okumanya ogenda kwegazaanya nkoye ennaku zoba nkubiramu essimu nkubiranga wayise ennaku 3 yakuba ennaku 3 nga zo kati abikoledde akuwadde ekirabo. Teza bino byagamba nkubira buli kanaku yali yakufudde lusuku ngera tannakuwa kirabo kyakubanga osobola okwemirirawo ennaku olunaku ng'oli wekka ng'anizekka ng'emizimu teginnakuwanirira. kati kolo yalinga oba kwekutabanga ku rewardinga akuwa ennaku 3 nga tonkubidde essimu ng'emmandwa zikuweereza wegazaanyi nkubira oluvannyuma lw'ennaku meka ne mugamba neyanziza jjajja naŋŋamba koma nnyoko yali awe mulabulamusi bagamba bweza ebigambo byamulinga wano mu ddooka ly'ebifuma ndowooza babanga abateeguya kuba yamanya ajja kukolera kyoyagala. waliwo emmandwa kaseegu esinga obuseegu baye babaako mmandwa kinseegu mu byemmandwa kaseegu mu byemmandwa kaseegu yeeno omusajja atayita ku mukazi ate n'ayimirira munnange omukazi era ayimirira be bano abasajja nti nze sisulirawo mu nnyumba yange nga sifunye eki yetawaanya abantu abali musi abagenda naddala mu makilabu bw'oba oyagala okulaba kaseegu gy'asibuka ekiyitibwa ebbaala yena mbiduula ojja kulaba kaseegu omusajja ne kaseegu omukazi babeera ewali ne kaseegu omukazi nkutidde tudde wano nange omukulu amaze nga agenda wegazanye nkubira oluvannyuma lw'ennaku meka era ngenda okudda mumamuddeko ku simu nadduka gyambwa nadduka gyaki jambwa mando akasebwe kulinyi banga budde ndiye kyerenge nsejira ki eraba oba masanyu ganzita ganchi ganzite ne wadde zanda abwefe bampadde ne yagale bananzika nenga kinene munsanyu okuseka nenga nali simanyi ngenda kuyagaliramu munange nanziruka egyambo okudda muki mukalina nyambuka obudaala tewagwamu ekigwawo ate ngwaki nga ngenda kucakala amadduga gakuba ekigo gakuba engwalo linnya bubi n'okwematira neematira kuba nalondedde mmanyi kwenkolera sure ate zimbadde nsasula sente zibansaba kati nongamba otyamba oberemu akakubagana gwenkubagana muwadde sente kuba gwe nali ndowooza nti yasobola okumuteekako ekireeta essanyu ye musanamu omwokyeza omutyemu ate omusanamu oyo oba tojjukira na maama maama omujjukira luvannyuma bw'oba olimbya amarogo kyosooka okwerabira ye maama wo ne baganda bo weefaako wekka be bano mugagga ne famire ye bonaabona atagiwadde n'ekikumi dogo nanyumyanga naawe kanebazeeyo omuntu oli gwangambye ayagala kunkolera bizinesi yalese kirowoozo ajja jinkolera amangu kwebaza mukama katonda egenda okubeerawo anti agambye gwe ng'okutte mugalo toyagala mwebaze anti lambulula ompaade ebigambo mukamu kunsinjuse ayiwa bitono oli musiro nedda mukama wange yambuuzizza esebo